Ayinza oba nga muntu akuli kumpi kyaliwo. Respect people's businesses. Mwagala abasinga kumuyisa maaso mu bizinesi za bannammwe naye temwagala yisa maaso mu bizinesi zammwe. Singa tukeera kumakya naffe ne tukuba tooki mu bizinesi zammwe. Oyo yegundi. You put in a lot of time, sleepless nights, working. It is not easy, you guys. It is not. Bw'oba olowooza kyangu, nabagamba kwata muganda we wammwe muteekemu ssente. Omugayi kakati njagala atuuke epas mu bbanga lya mwaka gumu if you think it is easy. It is not easy at all. Ebbanga ly'omwaka ogumu ne bw'omuwa emyaka etaano. Ebbanga lye mmaze mu industry ani anfaanana? Mu myaka gyonna ng'ate babadde balaba byenkola. Ani? Ani asobola okukola ebintu byenkola? Taliiwo. Togenda mmulabako. Kozi epas ab'omu. Oba okitegeera? Bagonza ab'omu, Bruno ab'omu. Abamukumwe abatuzana bamwina baganda bamwe abayimbi. Nojja n'ogamba oyo epas fala naye muganda oteyenkana epas. Lwaki muganda waganye ofuuka wakabi nga epas? So mulekera okuyisa amaaso mu bizinesi z'abantu. Ate buli omu alina omukisa gwe. Olaba Bruno, abantu abamu balina emikisa gyabwe. Different people balina emikisa gy'enjawulo. Okitegeera kati nze nyinza okuba nga nina omukisa nti music gwe nyimba alina audience emwagala emutegeera oba okitegeera ng'era esobola n'okunteekamu amajja.